kitalo nnyo nnyini ddala. Mawulire gannaku si mawulire malungi. Taata wa VJ Junior the incredible Bambi avudde mu bulamu bw'ensi eno. Ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero amaliriza emirimu gye egy'oku nsi era bw'atyo nassa ogw'enkomerero. Kitalo nnyo nnyini ddala era tusaba Mukama ayongere okugumya VJ Junior ne baganda be, mikwano gya VJ Junior abadde bamanyi Mzee oyo, ate ne Mzee yennyini gy'alaze ekitangaala kisobole okuba nga kimwakira. Afudde abasinga babadde bamuyita Mzee Matovu era nga Mzee Matovu ye taata wa VJ Junior, ate ne Junior kennyini bamuyita Matovu. So kitalo nnyo nnyini ddala. VJ Junior gw'atamumanyi nensuubira okuba nga abasinga mwena VJ Junior mumumanyi, naye nga ye guy oba ye musajja atranslatinga oba vunula firimu okuzijja mu nnimi ez'enjawulo n'azituteera mu lulimi Oluganda. Era ng'ono bwe kituuka mu kwogerera ku firimu obuli obugwa mu love abantu bamutegeera, bwe kituuka mu action detectives VJ Junior musufu. Akoze firimu nnyingi nnyo nnyini ddala tusobola kubeera nga tuzimenya action azogerera. So ye Junior aviiriddwako taata we era recently abadde yakamala okukola emikolo egy'essanyu ne mukyala we nga yakamala okwanjula n'okukyala, ne tubabuulirako awo ebyagenda maaso ku mukolo. Ate olwaleero bya nnaku Mukama bw'atyo bwageze. Mzee Matovu taata wa VJ Junior emirimu gy'agikoze era agimaliriza mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Bw'atyo obulamu bw'ensi n'aba nga ate abwabulira. Tusaasira nnyo nnyini ddala VJ Junior, mikwano gye Frank Ntambi. Twawuliranga Frank Ntambi mu firimu za VJ Junior nga tetumanyi nti Frank Ntambi ono waffe analyst gwe boogerako, naye oluvannyuma twakitegeera nti Frank Ntambi analyst ow'olwaleero ye Ntambi ow'ebiseera biri ebya VJ Junior nga amumentioninga mu firimu ze ez'enjawulo. Kitalo nnyo tubasaasirako ababadde ku lusegere lwa VJ Junior, ba agent be ba supplyinga movies ne muzibunya eggwanga tubasaasirako nnyo. Ba manager be because VJ Junior alina management, so ba manager ba VJ Junior tubasaasirako nnyo era tusaba Mukama ayongere okubawa amaanyi mugumye munnammwe amaze okuba nga aviibwako taata we. Ntegeddeko nti mu kaseera kano bakuŋŋaanira kazo, yes, then okuziika ntegeezeddwako nti aziikibwa gy'olokozi bayitawo batya wanneerabidde, baziikibwa Migadde okusinziira ku information sofa gye baakatuwa, naye nga ebisingawo tugenda kuba tubibatuusaako nnyo era tusaba Mukama ayongere kuba nga agumya VJ Junior. Ebyo byonna ebimusobyeko bisobole okubeera nga ate bisonyiibwa eri Mzee. Mukama bw'atyo bwe yageze, yagaba, yajjawo, VJ Junior yaguma, Mzee akoze omulimu gwe. Mukama bw'atyo bw'asazeewo olubimbi lwe alunzike bw'atyo. Naye tukusaasirako nnyo abavijje bano bonna bwe muli mu mulimu ogwo bakusaasiddeko. Ndabyeko omutaka ICP, VJ Jingo, VJ Maka, so bonna bali wamu naawe bwe mukwasaganya omulimu ogw'okutranslatinga movies. Mukama akugumye, akubudeebude ne baganda bo si gwe wekka. Ate ebyo Mzee oba oliawo byatamaliriza mmwe nga balese musobole okutandikira awo era mu bigguse. VJ Junior yesimba nawokko era abantu be bwayise VJ Junior mumutegeera bulungi nnyo
n'okusinga omuntu omulala yenna. So kyannaku kitalo nnyo nnyini ddala. Vic exclusive gwe mukutu oguku updatinga in time, era bw'oba tutwegattangako mu butongole nkusaba subscribinga osobola okuba nga ofuna latest updates, latest information okuva buli kanyomero k'eggwanga Uganda. Ffe buli wamu tutuukawo era amawulire tugakutuusaako nga bwe gaba gali. Video giweka like etambula mangu netuuka ku oyo abayagala okugiraba n'abayagala okugiwuliriza mukadde, ensonga n'abanga munno naye aziwulirizaako oba nga azirabako. So byebyo ebisingako ko ndowoozaawo ngenda kuba nfisaawoko kadde ngendekaawo ekazo ate then mbawe updates ku nsonga ezo. Naye nga kitalo nnyo nnyini ddala. VJ Junior tukusaasirako, Mukama akugumye era akubudeebude, akunyiga ebiwundu ne banno, ate mukimanye nti Mzee gy'alaze ffenna gye tugenda ekitangaala kimwakire awummule mirembe. Mweraba.